wanula n'abana ennyumba ng'erimu buli kimu ky'omanya ky'omulemme katalina abiyita yabeera mpuku gwe kimanya sula magombe osingibwa Dayana asula kukafaliso gabwe naye alina olulenzi neba teweerimba ennyumba y'omata naye emanya ebulamu kikoloboza ebyo bikere bitemba mu kkulu bibanyoga lwakuba temulya Dodoma nze nemiyali kyaggwayo ewange giwulira yogera kiba gimanyi tayiga oli mulungi era weeyita nalulungi nyabo wakule bulungi ennyo status oli bulungi eno bannalulungi bangi bali wano tebalina basajja kuvuma kuzimula wisaamu amaaso buli abaganza muli wano mweyita busira kwini emyaka giriko eni kuno obufumbo tulapasali bagulire ebyapanda bebi bambi tetwerimba tembasomedde bakyala bannange ebimesere bwegejjetya tuli bakapa tetwewanyika bamaama obulamu butambulira mubwoga musosobola au mama mamo yebayeba jangu nkukubakama in a separate place abalala bafuma bannazala naye gwe abakuzaala tubagala ayo baleke bakola maganga gegombesa kwini anaba mugumu omuzalire wabadde wakama kenjagala okugamba amannya go gamusanyusa bwanyiga mwenyaseke amulaba ng'enjuba etannabagulwa ng'omusana gwaka oba omwezi ogutannaboneka naye nga gutya omulabikira ng'enkuba etannatonya naye ng'ekute bwemulaba ng'embaga etannatuuka naye ng'etuuka olaba mukyokya yangeya taata w'abaana bangeya nagambye mama wangeya agambye taata wangeya tinafunya mwami ekibumizo taati bojja migongo ekigambo kimu bwe kiti kisobola kutaba kyemuzimbidde ebbanga obadde omwesigyenga omwanana baana mwesikukyali benakipe bikyoli olwebataga yasoma gyetuli tikyoleka omulowoozangako mu kaseerako kemubanga beebuzeko nambanga mwebase kalesinga kalesinga era ddesinga singa ngozi tunafuna ensiba naye tetunaba kugifuna tutambudde bulungi owedde omutima nga gutuli eno mu mutima Science of Balabanyabo, Senga, Erade Banyabo, Erade Senga, Sibim Tabanyabo, Nkulikama kuwa Banyabo, Senga. Nsaba busabi bana abanga ab'omutima bakulu bannange beebaza abaana bali okusobola okumanya abakulu kubawe engalo zaabwe ez'omwanguka kitange naffe twekubira engalo okubanga kyekyaffe ekyo kyatukolirwamu ate no bwekiba bwekikyesebu nze njala kunyumya n'abakulu baabano mukulu nyumya wamma baabano bazza abagenyi bannantakyalakyala bebagenyi wadde ne boogera ebigambo boogera bulungi kyekiriko baabo basenga abaffe abazze okunyumya obuwangwa obwafa bwabwe omutima senga waba munaye wuuyo omwana wange akujulidde n'agamba naŋŋaana n'okukambuwala n'agamba nti abagenyi abo sikulwanga ko bamanyi okusinga ffenna abagenyi abo bamanyi bagenyi balungi esooka olinde ezo zengalo zemukubye nennyingi kandabe ez'omutima wamaba omutima museeyo engalo ezaffe bano bakimanye nti senga abategedde bulungi batugamba ki batwagaza ki kyebatwagaza kirungi abange singa tumwogera engalo enyingi ennyo bwe kiba nga kirimu omuzinzi kikwekule kijjeeyo kyetobuulire agamba ki ekyesimba noonya
Noonya. Richard wali. Noonya. Sorry. Gena maso singa wabana gena maso ibere ebyambo byetuli ata ye bakojja ye bamama ye bajjajja tuwulira ffenna ne bannyinaze ye n'ab'emikwano n'abataka bonna ye wajjeni namugera abange ayogedde ku Jennifer Namugera museeyo engalo nyingi nnyo nnyo. Njagala okubuuza ye mukulu obwedde oyogera ku Richard mpulira likomaawo badde eno nga neetakulatakula sebo nga mpika by'Abaganda siriwulira musajja wa Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwana wani ava mu nsi ki alina kiyeekoledde awo ntandise okukaawa sebo kitange ye bw'ogenza okukyogera ng'obuuza ddala n'oleetala ebitukuvu mwana wani ava mu nsi ki ye naye no sebo kitange oyo gw'olaba ye muganda wange Richard ziwa kikwanguyira abange museeyo engalo ezaaniriza kikwanguyira safe nga tetwanguyira kitange omwana ogw'olaba omunyonyi ye ateredde obulungi ennyo era tasagaasagana ye kitange azaalibwa kitaffe Christopher Sajjabbi era ng'oyo emawoto najja buyigwe kiba kyaggwe ye so ng'ate era muzzukulu wa Yokaana gaba mu kulya ebigambo ebyo byonna si byamufa ab'ennyonyi amannya ago makakali ye era nga sebo kitange muzzukulu wa kikwanguyira oyo nno agobererwa atukulembera mu lunyiri lwaffe olwa mutana ng'ali mu bitundu byaffe eby'ebuvuma ye sebo kitange omwana oyo ava mutuba ogwa kikwanguyira ye oyo ate ffe tuyitawo obuyisi kitaffe ne tugenda wa jjajjaffe wakasolya jjajjaffe kyeyune emirembe awo kyaggwe ye kitange omanya nti oyo nakinsige abanga abalimira nnyonyi nakinsige mu babw'engalo zaabwe ez'omwanguka sebo kitange ye omwana w'omulaba bwanyirira obulungi tolowooza nti ava buggulu n'agwa bugwi mu nsi omwana ayonka ebbeere eddungi ennyo okumanya nga ayonka emyaka gyawulira ddala ng'akyayonka ne bannange Richard yayonka emyaka 10 ng'akyayonka amuleka noone gaali gagabi era nga sebo kitange ebbeere eddungi yayonka kitange erya maama Maria n'amala kitange obuzibu bwa Kayiira ate Bambogo abange museeyo engalo zituuke emugulu bazituba Kayiira gye babeera sebo kitange okujja kwaffe wano si kwakweraga ennyonyi agenda egamba terina bulungi mutima genda maaso ennyonyi bwegenda okwereza teraba mu mutima mu yo negamba omutima nina ogwona n'ekisoso ogwa Jennifer afugedde omutima oba oyogedde omutima oba oyogedde ku mutima lwaleero kale mukulu I'm
obugambo obwo bumu twabumanya dda wano. Omukwano gwebadde otulaga osigale ng'otambula buto omukwano ne kukiika. Mpagala nnyo tegwasinga. Gwe balina kutuka ku buwanguzi. Wangudde. Mukama w'amaanyi. Amiina. Balwala haagaba. Baleke. Baleke bazanye. Bazanya. Baleke. Yale n'ennyonyi esobola okubaawo awo. Kati byombi. Kama yebazibwe. Amiina. Lwasinga si Katonda. Omwana muwala tubadde tetumuwanga. Ani atalina ngalo ezo. Kati nnyina z'Erichard Aduna agamba akwagala nnyo era n'agamba olwatuddamu kulwayo ku mulimu yanguwangako olwayagala bw'akomawo bw'ati olitaala mu nnyumba atunule ku ggwe asobole okulya ekigulu alina akamuli kankoze kati andaze akamuli kakwate agambye omulimu musaayi Mpulira embaga. era olwaleero bawandiika ebitabo nti ebitala bibatadde genda kwagala paka ku lutikko Abange mpuliddemu ago mukabwe engalo ku lutikko ye. akuwa ekirayiro singa okuba ekyalo. Amiina. Amiina. Era agambye kyakwagala nnyo omuli musaayi akamuli ako okutambulira musaayi era tasuubira kubeera na muntu yenna wayagalanga ensonga lwaki aseduse najja mu eno Masaka webale twagala tukwaniriza mu famire yaffe twagala nnyo. Amiina. Naawe byogere. Abooluganda Mukama mulungi. Obudde bwonna. Obudde bwonna. Mukama mulungi era sembeera nsebeewa. Kannange mukyala wange Queen mwannyinaze antumye n'aŋŋamba akwagala nnyo tamanyi oba naawe omwagala nga bwakwagala naye akusaba omwagale nga bwakwagala era n'antuma kino kye tuyingiddemu omuyimbi yagamba kiringa kiyuuku omukka buli ogunyooka naye nampa akantu kano buli ekibanga mu ffumbiro oba ekiba mu nnyumba olina okisengejja. Mu nnyumba mubaamu abalungi n'abatali baki balungi naye akantu kano nga we kasengejja kyayi naawe wooba osengejja nga mu buli kimu era tukwaniriza famire yaffe naffe tweyanziza okutuleeta mu famire yammwe n'otulaga eri abakadde. Abange museeyenga linnyingi nnyo ebigambo ebibadde by'amakulu nnyo era tusanyuse nnyo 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 era newoomulabaawo awulira essanyu lyagala kumwata naffe ffenna nga famire weebale kutusembeza mu famire yammwe naffe tugenda kusembeza mu famire yaffe era tukwagale nnyo nnyo paka bwe. Amiina. Mukama lwali tujjulula era nkakasa ndowooza tusigadde kirayiro. Amiina. Jakukupa embaga n'ebyenda Wulira embaga kyogedde ndowooza kyekisigadde kyekyo kubanga byonna nze ndaba tugenda kutambula bulungi. Mwebale kutwagala naffe tugenda kukwagala nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Mukama abawa omukisa. Kale tweyanziza nnyo mukwano. Weyengalo.
Era mwami wange nanjagala mwebaza era mwebaliza ddala olw'essanyu eryo nagenze mu studio nga nnoonya ekirabo ekirungi nga sikiraba nakola akayimba kayitibwa Beta nsaba muwulire ebigambo byako era mubyagale enjiniya namusaasire oluusi ebimu bisuka akakuyimbira oliwo solo kayimbira otudde kale tusulemu Oyo akatandika mumwanyirize kakati emyanirize mumwanyirize likiti mumwanyirize essuku eranga kwekwaniriza senga w'abantu singa w'abaana ddamu mwennyoko omwanyikire ensonga baabo batudde ye mukwate bulungi atyo anti bali mu kuzannya basibo abagenyi kubanga babanjudde ate buli muntu azze ku mukolo ayitiddwa mu kitiibwa kye n'olwekyo mwenna mbasaamu ekitiibwa abandi n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka omugole waffe oba omugenyi waffe Jennifer ndi musanyufu nga sengaawo era ekindeese ssebo mwannyinaze nvudde walako naye nga nina okutuuka wano kwekulaba ekitiibwa kyotuleetedde mu luggya muno buli muzadde kino kyayagala teriyo kirala bwe tulaba ng'oleese omuntu gw'osazeewo okuba naye ate nga gw'osiimye ate naye n'akusiima mulaba omukatunudde alaba ekyana kyaffe yetegereza museyengalo saba ekyana kyaffe twakikuza bulungi era n'okiraba era n'okisiima era n'osalawo nti kojje mu maaso gaffe tukulabe mwali badde musobola okubeera eyo naye osazeewo n'oga nti ekitiibwa kankitwale maka g'abakadde bange tukusabira emikisa gy'abajjajjaabo gikutambulireko kuba emikisa giva waka basebo ne bannyabo bannamasaka n'abagenyi abavudde gye muvudde nze meeya wa Masaka ekibuga kya Ssaabasajja Kabaka
nga ndimu omukyalo ekyandeeta nga nvudde mu palamenti gye naweereza ebisanja 2 n'ensalawo nzigyempereze ku kibuga kuteekawo njawulo ndowooza mulabye ekibuga bwe kyaka kakati n'ebitundu eno ng'ekisoso nabyo bigenda kwaka tugenze tuteekayo amataala ze twayise satellite towns ate kati ndi wa mukisa nafunye ettaala endala era ngenda zongeramu kakati n'olwo ndyoke mpulira abeeyogeza temugeza meya lyakola ki waliwo bingi byesijja kwogera tuzze wano n'omwana wammwe Patrick Kuteesa wammwe anamma ababa agamba atya ekyo temujja kikola olw'obukulu bw'ensonga eno sigenda kutwala budde bungi naye njagala bategeeza message Jennifer gyoleese yeeyo omusajja awasa mukazi n'omukazi afumbirwa ki so si bantu bakigula ki ekyo tukisazaamu mu linnya lya Kyagulanyi abatusibako twagala tubawe message nti ffe tutunuulidde omusajja n'omukazi nga bwe bakola obufumbo aboogera ebyo batunda byabwe ffe situbimanyi kubanga baagala okutusibako amatu gaki olwaleero mbadde mu mmisa gye mbadde kalo kabagamba era mmale faatha n'agamba nti ennyange muzimanyi ziba njeru zaali ziri omuceere kati mpa abaana ne kala ye n'ayagala ali omuceere naye nga tasobola kwetabula mu nnyange n'agenda n'afuna baketi ya langi enjeru n'agigwamu n'afuuka mweru n'agenda ali omuceere bwe yamala okulya nakuta bwe yakuta neyeerabira nti yempa abaana tajja kaaba nga ki nga nnyange yatandika okukaaba ne bamutegeera nti olaba ono tabadde nnyanga abadde yeefuula obuyiki omuyagamba twakutegedde basibo maliriza nga nebaza Jennifer. Thank you for being just that atonyumye n'omwami waffe watudde agamba kyekyo kasukaali keekosewo senga wa Jennifer sirirejula lijja sirirejula sobane mwebale nyesanyo mutegeere endulu n'engalo tuli kwaffe ayina so kitange ye wadde naffe tulina okudda gye twavudde eri gyewuyiku eyo naye nga twanguyeero kitange era kwata tuva wano
simbula naye kwata ki omwana kalobera simbula ogambe sisito omwana aliwa era ne sisito omwana aliwa kwate kiri tugende bimutuuseeko naye nga sisa tugenda era nawe batambula era nga kusaba nti bino byonna bakulu banna babe tukisi tubikoleesa olunaku olwaleero abange muteekeyo engalo okwebaza olw'ekitiibwa kye batuwa kibanye nga batukoze bulungi obuzibu si bwange kalejja obuzibu si bwa muganda wange ono Richard yikwanguyira obuzibu buli ku muntu omu yekka waaki ye Queen Jennifer ayagala obuleeza alina cash abange muteekeyo engalo nyingi nnyo mwana waffe era nga kitange twagala okwebaza ssenga era webale nnyo nga basisitazi bakakkanye bulungi nnyo kubanga baagala ekifaananyi kikwatire ddala bulungi nnyo basisitazi nga bafukamidde bulungi nnyo singa twebaza era omulimu obulungi gw'okoze tebadde kasuga property master bwe yali nga alagaanya ebitaliiyo naye gwe anti yalagaanya byonna byali mpewo naye ate singa akoledde ddala ekyamaanyi ennyo singa bakwasa ekirala nga nsaba okwata enkukuuyu ogiwe omukono omusabe akkiriza enkoko eno mpise omuko omusabe okkiriza enkoko eno ompemwa nnyoko kale kampulira ebigambo byokozesa muwe kyowulire Sebo Oko Nsamiso okulaba nsaba okkiriza enkoko eno okkirize enkoko eno nga nkusaba ompemwa ezo naye banna kubemulabye nyinza okugaana yate ira maaso n'olwensonga eyo mukosewo nzikiriza mukuuta awo engalo ze nnyingi nnyo ssebo kitange ye kanze n'ansiima ye agambidde ddala nti amuwadde ye akati mu kumuwa bw'atyo aha alina obubaka bwe buli wano ssebo kitange era bujja okusaba bumukwasa enyiri enkanzu banayinga tweyanziza nnyo ate ku kanzu endala zonna z'olina era kale n'olwensonga eyo tebagambye kabakattiremuko ne check open check mukoseremba open check bwebuukanga ng'ogerona Queen Jennifer kakati sebo muko school fees naate okutuuka ne class okugenda osigabe ezigwamu ebitabo ba student banatwalirawo mu kiyonjo banange batweyanziza nnyo nakyo banenga otukoze bulungi kyogenda nakyanagoonosanyusa anakusanyusa ng'onoowa era Ambassador of the ghetto, voice of the money, the best of East Africa, the front line command. ye bino byonna n'otusaasira kubanga twabadde tumanyi nti byonna bitambulidde mu mbeera ey'enjawulo naye nabyo tusaba tubitwale ewa taata ye era muganda wange Richard addemu katonoonya ekigere kimu bibiri emabega yawulira ate tulyoke tutuuseeyo obubaka buno era n'onootuusayo obubaka obwo bwetyo twatambudde abange muteekeyo engalo nyingi nnyo ezisiima ekitiibwa tujja kubeebaza tetuze kweraga bwerazi era tuze okubawa ekitiibwa bwe buli ngamwaba omutima era ate nga nina kinsigala yagamba nti ekitiibwa naye kakijje lyakijja eri akireete weewaawo abasuubiza nti nga bwe bwabigambye era bwetwadde mu nnyumba ye nti omwana yo Jennifer ajja mukuumira ddala nnyo abange teekayo engalo nyingi nnyo olw'ekyo ekituweereddwa era nga tusaba Mukama abongere emikisa nga tukwate bwe tuddayo wali tukakkane era tuleme okubanga tusigala waggulu bwetu anze kangamba omwana Cedric ono abawerekere okwebaza olw'ekitiibwa kye mutuwadde Jennifer, kulekako akaweta kano nga
tukakasa banga ebitali byawala nnyo yakutwala mu church abantu museyenga lunigi nnyo naye in the meantime osibidde wano twaba n'omu addamu okukutawaanya okutusa olunaku olwo olutali lwawala ekimanyi bishop yatugamba tulina okukola programu naye then oluvannyuma kuleke tegeeza abazadde tugende mu church twanange muki kati kuli ebigambo biki byomuwadde ye kale kwako taddemu kafanta ani ogenda tokanga okoye ate nakumanyiza okunywa kadisi kuteredemu kafanta kana obatuuka kanyweko ate omulekubere nga kuteredementi nenteekamu kajuisi okimanyi njagala nnyo ebibala ate nga nkakasa nti ebibala ddagala ate liwonya ate bulamu okusalawo oteekemu nga byonna boobiraba mukwano obenyanga olyako mpola kananasi salako eryembu lyako limulimu wengabala gajja kuba gatuuse mu makati nga nkomyewo wala nnyo ekyo okikwata ngaokisula ngaokimukwasa mu butongole kisitule akuyambeko okikwasa bestman oba sister nkwebaza nnyo agombezesiba bazadde bange nemukabire yange nekumirimu kyange kyekola mukwano gwebale nnyo gwebaletera saba mukama nkulengere otuuke bulungi wangi bino ebirala ekeeki eno alituna emikwano gyaffe ab'okukyalo kyaffe kyetubeerako ebuziga mukwano bakutikule osobola okubanga obagabulaoze nabo n'abasigaddeyo ab'ebuziga ate nobunanga effe tusaasire okugikwata obulungi oginyweza kubanga ogiraba bwetandisi okajjaginone kakati ate nendala sooka ogimukwasa yiyi nyweza omugati mwebale nnyo mwebale ddala mwebale kutwagala mwebale kwagala mwami wange amiina kale otyo keeki eno endala mikwano gyaffe ab'okukyaki banange mwebale nakoze kyanzi tekiggwamu birungi kwekubawo ekyanzi ekyo abakyaki mujje kyalajumonamulabewo acukyamulabewo babala bajje kakati yongera endala era yakyaki wuyo abakyaki kale mugende mwenna wamu tweyanziza nnyo abakyaki bengo eri abafamire yaffe Mr. Zwa and family senga mwebale nnyo kende sikyaliwo otyo eno emikwano gyaffe aba UBC gyekolera UBC mbadde mutulabamugamba bannange nsaba Mr. D jangu UBC webale nnyo UBC ate era oyo bwe twazirunga mwebijeni mwebale nnyo kukyalo kamulange bagambire nti mbeyanzisemu maliko balaba nja kusaba ojja kwogerayo akagambo nga tonaba wano
kale kakatyo eno keeki endala giwadde fene kano tugiwadde bakwano bange nena bagata babiri chapters ne udeg tibanange Mr. Sally jangono ne keeki eno sedu bajje mujje muno ne keeki eno bamanyi kugambya chapters bagale mutulabire omulangira n'ekibinge mutulabire tuwale banasule eno ya organizing committee yaffe gye tubadde nayo okuva e Kampala simwebale nnyo mwebalire tama mulangira wono wali afuye tumuwe bannange engalo ez'enjawulo omulangira oyo tibadde byangu naye afuge buli kikyo organizing committee kisoso timwebale nnyo my sisters my family my dad everyone timwebale nnyo organizing committee kisoso eno giweereza mukama wange mukyala Maria Kiwanuka ku Radio 1 akabuzi ku bbiri banano omukyala oyo ankoze bulungi nnyo Jude maama Maria ng'erinnya lye mugambye nti tweyanziza gwabe namugamba nangamba okakasa okuze namugamba nkuze era mugambe nti ebyo bye bibala eno keeki ya taata wange omulungi mukwano gwange mwami Mugera John and family dadi webale nnyo webale kunkuza webale kunjagala nopepisa taata omulungi neyanziza okyo soba keeki wakyalira naba 10 tojako eno keeki egenda ku saidi eyakoja wange bamaama bakoja tibanange mwebale kunjola mwebale kunkuza na mpisa namwe mbebaza kale byangu ginoleyo olowaawo bakoja bamaama eno keesigale wano kale nze mmanyi kale neeno keesigale wano kale tweyanziza bwebaawo ekituli kibi nja kusaba kano kwata omwana w'abantu tandika okumuwembejja mujjeerwawo sebo kitange nzeerowooza nti singa nga ku mukulu Ssenyondo Noah simanyi bwabulidde naye nga ndibadde afuna obuvuna obubaka obwo Noah Ssenyondo bakadde baffe twagala okubeebaza ennyo olw'omukolo omulungi guno ogwategekeddwa ogw'ekitiibwa tuli basanyufu nnyo okubanga omukolo guno tugubaddeko ng'abajulizi ate nga mikwano gya Queen Jennifer ate nga bakozi banne ttiimu eno gye tuli nayo wano ffenna tuli bakozi b'ekitongole kya Uganda Broadcasting Corporation tuyinza obutwogera ffenna naye nga tukikiikiridde ekitongole ku lwa mukwano gwaffe mukozi munnaffe ffenna UBC tuli famire buli kintu ekibeerawo ssanyu naku byonna tukolera wamu ate tuli basanyufu nnyo okuba nti tewaliiwo akakiibwa nga tuli mu mikolo egy'ekitiibwa nga gino nsaba mukkirize mbeeko akagambo kamu oba bubiri mbadde seeyanjedde nsonyiwe essanyu eringi beetyo birikola nze Michael Balaba nva mu ssaza lya Ssaabasajja ery'Essese ndi musajja Muganda ndidira Nkima
era ndi jjajja wa Buganda. Queen Jennifer ono nsaba mumpe omukisa mwogereko akagambo akamu ku bw'enkizo. Omukozi naye ebbanga, naye waliwo ebintu ebimu bye tuba tunyumya naye nga ne bawulira abantu 100 nga bawogedde bwe bati, baba tawulidde kiŋŋamba nti nze njogedde benti, agamba nti nedda, nze kyeyayogedde kyekino, nebimba 10 ekyo si kituufu. Queen Jennifer njala okwebaza mu bbanga lye tukolaganye naawe oba lye tubadde ffenna okiyimiriddeko. Nagamba Queen Jennifer ono ku mukolo gwe guno eno nti ngenda kubeerako, situma, simanyi oba okijjukira. Nali mu ggwanga lya Amerika ndowooza wiikisi nga 2 mabega, naye namugamba nti sigenda kutuma ku mukolo gwo, nyina okusituka kuba mmanyi kyekitegeeza omukwano gwaffe, ate mukoddomi waffe naye akimanyi bulungi nnyo kano. Naye namugamba nti nyina okubeera ku mukolo guno eno. Neebaza Katonda nti nali California, naye namugamba ngenda kubeerawo. Neebaza Katonda nti ntuukiriza era wendi ndi musanyufu nnyo. Ng'ekitongole ekya UBC twagala okuyozaayoza Namugera ono, ate twagala n'okuyozaayoza bakadde be awamu ne bakadde abazaala mukoddomi waffe atwala Queen Jennifer. Queen Jennifer tukusaba nga bw'obadde okola obukozi ogende mu maaso, ate n'enteekateeka ey'okwagala okw'amaanyi ereme kukkakkana. Ssebo kano tukwebaza nnyo okuwa omukisa Jennifer ono okukola. Tukwebaza tomukugidde kukola, tukwebaza nnyo okumuwa omukisa okukola, era naffe tukakasa tujja kwongera okugenda mu maaso nga tuweereza naye mu kitongole kinene. Onaku siwa kwogera bigambo bingi, naye nja kusaba erinnya lyokka ku bantu betambudde nabo, erinnya lyokka tugende. Abanya Tenywa area nga nkola ne UBC ku kitongole, ndi head of administration. I'm representing head of administration Elizabeth Girimana. Ate nze ekiti kyensabinga nzenga transport manager UBC TV. Queen sanyo nnyo okulabako. Ate ku bangalo oyina ettima. Erinnya ndi omugere Kibirigeddin, ndi Ssaalongo ate ndi Ssaava kuba maama Mubejja. Sanyo nnyo okulaba. Nange nsanyusa okulaba muganda wange Jude Mutaawe, myaka mingi twatandika okola ku rediyo eyo n'ebyaliyo, naye nandekayo ssebo nkyaweereza atyo. naye akange katono ng'ali mu bufumbo ate kasibirira Queen, kano sijja kamusibirira. Ntegedde nti gy'ova muli Bakatuliki, nayina omukisa okusomerako mu masomero g'Abakatuliki wano kumpi ekitovu mumanyiiyo. Twalina omugenzi brother Kalungi, yalina moto gyenjagala ogoberere, atugamba NN ne MM. NN neglect nothing, tonyoma kintu kyonna mu bufumbo. MM mind the minute, n'akatono konna kagoberere, obufumbo bujja kwanguyira. Kama yeebazibwa olw'ekiseera kye. Atyo tweyanza nnyo. Amannya nze Nansibuga Mali, omanyiga Maishara mu Queen Mother, ngakola mu Human Resource Department. Omukyalo ntawa kituufu Queen abasanga tumanyidde nnyo mu music, naye she's an engineer, nange nali surprised. We had to chime ebbaluwa ye
the Queen engineer yakutumanyidde mu music nagimuwangamba Queen wasoma ddi ogwa engineer nagamba ndi engineer so tulina engineer mulamba nebyo mbanamusiza mwenna abali nze nalumansi mpeereza programu yakadonka mu Star TV buli ssanyu nnyo okulabako nnyo balaba bannange nange ndi mukozi wa UBC nkolanga transmission and communications engineer ssanyu nnyo okulabako otyo bwe mubeera nno mumaliriza kaakati mukadde kano kennyini nja kwagala omulungi Richard asembere kumpimpi awo essaala lye nagambye